Abatuuze ku kyalo Kalangala ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu baguddemu ekikanga omuvubuka abadde asima oluzzi olwa ffuuti 8 bw'aziiridde wansi mu kinnya munnakiridde yamutaase kyokka bombiri ne bafiirayo olw'ekyalo ne kibuna ebiwobe n'okwazirana. Omusasi waffe Nsubuga mu Zafaru y'abirina. Abafudde mu ntiisa ye Ssaalongo Mugerwa Rashid ngono abadde makanika ebukulula ku Masaba saako omukozi we ategere kiseke erya Yasini kigambibwa nti Ssaalongo Mugerwa abadde yakagula ettaka mu bitundu bino ebyekalangala ng'asimbyeko ebirime era kigambibwa nti ono abadde asima oluzzi okufukirira ebirime bino. Omukozi we Yasini abadde wansi mu kinnya kino ekya ffuuti nga 8 n'aziira olw'omukka gwa genereeta bw'atyo ono kwe kusaba abali ku obuyambi. Mugerwa kwe kusalawo akkirireyo amutaase wabula ebyembi bano bonna balemeddwa okuvaayo era bano babadde beekutte ku muguwa nga babulayo ffuuti nga 5 baveeyo omuguwa ne gukutuka ne bafiirayo. Abadde asima ekinnya mu kusima ekinnya ekyo nga bakutte generate badde nafu bagitadde wansi mu kinnya mu kugiteeka wansi mu kinnya nereto omukago n'ogugivaamu n'aziira abaddeyo kati waziidde n'agamba bana aba waggulu munyambe mujjeko genereeta nange nziidde sikyasobola kukola ki kuvaayo kati ono najjako genereeta Ssaalongo Mugerwa nako okuyamba oli Yasini babadde bakola bonna kati mu kukayo okumuyamba babadde babapulinga nga batuuse waggulu ekidomola kino ne kitende walirwa olw'obuzito buno we babaddeko ne kikutuka ne baddayo lumu. Mugambye Ssaalongo musajja musibewemu eddobo mu kiwato ffe tumusike eno nawe den tukumeo tukunone n'agamba kanzije naye n'amusiba mu maggulu baadi batuuka ku mumwa gwakyo ekyuma ne kikutuka omuguwa. Oluvannyuma poliisi enzinya moto okuva e Masaka etuuse mu kitundu kino n'ejjayo emirambo gino n'egitwala mu ggwanika e Masaka era osi atwala poliisi y'e Rukaya Birungi Viane asabye abatuuze mu kitundu kino okuba abeegendereza eri ebidiba bino. Abatuuze tubagamba nti balina kuba beegendereza ebinnya abo banga sigadde nga tebise balina okubibika ekyo nambeemu ekyokubiri oli bw'aba amaze okuyingira ngaafudde mu ngero ng'eno togendayo kubanga gavumenti erina abakugu abasobola okuba nga bakola omulimu ogwo nga poliisi kyeva tulina fire brigade. Ku lwa CBS rediyo y'obujjajja Nsubuga mu Zafaru e Kalungu mu Buddu. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald mwenda mutebi w'okubiri Asimye n'awaya Amabati eminwe 2000 ery'essomero lya Good Samaritan Primary School erisangibwa mu ggombolola ya Mutuba gumu Kitenga mu ssaza Buweekula mu disitulikiti y'e Mubende ng'omukaifu okusitula ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwe. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro wa Buganda era omuwanika w'Obwakabaka past district governor w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa ye yeetisse ettu ly'amabaati ago n'agakwasa abaddukanya essomero eryo era mu bubaka Katikkiro bwe yamutisse yeebazizza nnyo bannabuweekula okujjumbira enteekateeka z'Obwakabaka zonna n'ategeeza nti ekikoleddwa kyali kiragiro ky'amaasomo gi eky'okussa mu nkola ebyonna ebiteekebwateekebwa so si kubikuumira ku mpapula. Tumiddwa mukama wange Katikkiro Dr. Mayiga olwaleero okutuusa okusima kwa Ssaabasajja bwe yakola mu 2009 bwe yalambula ettaka ery'Obuweekula. Ssaabasajja yasiima nti mulimu mumaze okuzimba ebizimbe n'otuse ku wall plate alibawa amabaati agamaliza okutereka ebizimbe ebyo. Bene yayakulawo olukiiko yatusaba nti tujje eteekateeka mpapula tuziteeke mu bikolwa era emyaka kati weze 10 gavumenti ya Ssaabasajja ffenna okuva ku mutongole olwakumbuke mmeeko tukola nnyo twogera kitono beebaza abantu be Buweekula okwenyigira mu nteekateeka ez'ebikolwa njagala beebaza okwenyigira mu kulima emmwanyi okuleeta oluwalo njagala beebaza okuleeta amakula okugaba omusaayi okuwagira empira gy'amasaza oyo ye federo w'ebikolwa si kwogera bwogezi Obwakabaka bukubye.
Owekitiibwa Robert Wagwansibirwa akubiriza abaami ba Kabaka mu ssaza Buweekula okweyambisa obulungi entambula eyabaweebwa okutuusa obuweereza mu bantu b'Omutanda. Abakagombolola ng'eggombolola yeebwekaati pia wagombolola yagombolola kimwanguizeko okutuusa obuweereza eri abantu era tusuubira n'ebisipiki bijja batuukako mu bbanga etali yeewala okuba abamagombolola. Tulowooza nti okuteeka mu nkola n'okukola ekijja okujja abantu baffe mu mbeera embi. Era mbadde ndaba abaana bano nga bayimba nga bonna bambadde engatto nga bonna banyirira naye tebatya emmere erabika gy'eri. Omwami wa Kabaka w'essaza Buweekula Luweekula Nantaayi Immaculate Kafe era nnyonnyodde Katikkiro ebizibu ebiri mu byenjigiriza Buweekula omuli abayizi okutambula engendo empanvu okutuuka ku masomero, abasomesa abatamala, abazadde obuta abaana kyamisana gattako obwavu obukyalemesezza abazadde abamu okuzza abaana ku masomero nga kyava ku muggalo ogwasuulibwawo ekirwadde kya Corona n'ekirwadde kya Ebola. Mwebaza Ssabasajja Kabaka olw'empata gy'atufubye ng'abaana Buweekula. Kino kitatufaanidde nnyo ku nkulaakulana y'ebyenjigiriza Buweekula. Omutandisi w'essomero Good Samaritan Primary School Robert Ririka yeeyanzizza nnyo omuterege okubadduukirira n'agamba nti embeera ebadde nzibu nnyo naddala mu biseera eby'enkuba. Tutambulidde emyaka kati 17 naye wakati awo mu 2009 ne tufuna omukisa Ssabasajja yali alambula essaza lye lino mu nteekateeka ya bulungi bwansi mu mwaka ogwo ogwa 2009 mu mwezi ogw'ekkumi n'atuuka mu kifo kino n'asanga enteekateeka eno nga tuli abavubuka basatu nga ffe tutandise enteekateeka eno nga twegatidde mu kibiina naye nga we yatuukira mu kiseera ekyo waaliwo ebizimbe bye tuyita eby'ekidaala ng'ate ebidaala ebyo tubiserekezza amatundubaali ne tugiwako ebisagazi bwe yatunula bw'ati n'emyaka gyaffe gye twalimu ebiseera ebyo ndowooza nekimukwatako n'atusuubiza amabaati 2000 agatuusa olwaleero naye ng'abazadde tukwataganye bulungi kubanga bagumidde buli mbeera enkuba ebadde etonnya n'ekuba abaana naye abazadde ne batuyiwererako. Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Tamayiga abuuliridde abawandiisi b'ebitabo okwetoola ensi yonna okwesigama ku mazima n'obwenkanya nga bawandiika ebitabo n'obutaweebula bitiibwa byabo bye babawandiikiddwako. Bitiba byabo bye bawandiikako Kamalabyonna abadde mu kibuga Ntebe ng'atongoza ekibiina ky'abawandiisi b'ebitabo ekiyitibwa The Growthland Book Club. Eno gy'asinzidde n'ategeeza nti okuwandiika ekitabo kyetaagisa amagezi mangi wabula nga tegeesigamiziddwa kulebula n'obulimba. Bwe tuba tuwandiika kirungi nnyo tubeere beegendereza kubanga oluusi obeera mu kifo nga kyakwetaaga okubaako n'ebintu by'owesigaliza oluusi abantu b'owandiikako obeera okola nabo ate nga tonnababuulira ogenda kubawandiikako era emirundi mingi bw'obabuulira bajja kuba nduulu tokigeza kati olina kufuna ngeri gy'owandiika naye ate ekisooka nga toboogeddeko butereevu abantu babategeere ate era nga tobawandiiseeko mu ngeri ebaweebuula naye ekisinga obukulu ku muwandiisi yenna kwe kuwandiika mu bwesimbu aw'amazima. Ebitabo byonna ebiwandiikibwa ekibibeezaawo n'emboozi zaabyo ne zijulizibwa ne bwe waba wayise ebbanga ddene ng'ebyawandiikibwa bituufu naye bwe biba nga bijingirire ate kiba kikwetaagisa okujingirirayo ebirala okusigala nga bituufu. N'olwekyo kikulu nnyo abawandiisi bawandiike ebituufu ebiriyo mu bwesimbu kijja kubayamba emboozi ezo okujulizibwa ne mu biseera eby'omu maaso. Katikkiro mu ngeri yemu akubiriza abawandiisi b'ebitabo okuwandiika ku bukenuzi n'obulabbayo obukudde ejjembe mu ggwanga lino mu ngeri yemu n'asaba abakozi n'abakozesa okwewala okulya enguzi kubanga ettattanyenye eggwanga n'ensi yonna okutwalira wamu. Yaliko omukungu wa poliisi yali avunaanyizibwa ku by'obufuzi mu poliisi Afanda San Kasinje kati mmemba w'ekibiina ekyo The Growthland Book Club agambye nti okuwandiika ebitabo n'okubisoma kiyamba nnyo bannansi okugaziya endowooza zaabwe n'okumanya engeri y'okugonjolamu ebyo bibasoomooza mu mirimu gyabwe n'obulamu obwa bulijjo. Ndowooza abantu balina okutegeera nti buli omu gw'olaba alina sitore. Waliwo abalina sitore mu bizinesi, abalina sitore mu mirimu gye bakola mu by'amaka parenting. Nange nina sitore ng'omuntu eyali mu poliisi. Ekyokulabirako kitabo kye nawandiika
chosen abantu bagala bamanye emitendera gye nayitamu okutuuka wentuuse naye bwe buuse mye ekitabo n'okisoma just osobola obutajjayo eyawandiika ekitabo lwaki yawandiika. Katikiro mu kutongoza ekibiina ekyaliko ebitabo bye yatongoza omuli ekitabo kya Still a Mom ekyawandiikiddwa Sheila Ajo Lubanga Kene ne Chosen ekyawandiikiddwa Fandasan Kasinje. Enkalu zeyongedde mu nsonga z'abasawo abakugu abali mu keediimo ng'olwaleero bawezezza wiiki nnamba nga tebakwata kalimu babanja musaala gwabwe. Omutawaana gwonna gwavudde ku gavumenti okusasula k'abasawo abamu atabala ne tebakombe yadde ku 10 kye bayise okusasula mu bakozi. Dr. Mark Muyango, omwogezi w'abasawo bano, ategeeza Kyabbasa nti newankubadde bannaabo abamu basasuddwa naye si baakuseseetuko yadde okuva ku kye basibirako era bennyamivu nti ne Paalamenti gye baddukira ne beekubirira enduulu tebannavaayo kalungi konna. Tetunnafuna yadde ataano. Twagenda mu Paalamenti ne twogera nabo within a short time ajja kukwasaganya wamu ne Minister of Health ne Minister of Finance bajja tutuule ku meeza twogere naye kuva ku olwo tatuddiranga. So tukyalinze response okuva gye bali. Abasawo bano basoba mu 72 nga n'abamu bali mu malwaliro ag'obwannannyini era wano ekibiina ekitaba abasawo mu mukago ogwa Uganda Medical Association wekikangulidde ku ddoboozi nga kyagala n'abo n'abali mu malwaliro ag'obwannannyini gavumenti balowoozeeko. Dr. Herbert Luswata, ssaabawandiisi w'ekibiina kya Uganda Medical Association, ategeeza Kyabbasa nti gavumenti erina okukomya okusasula mu basawo n'agamba nti eky'okusasulako abamu n'ekirekerera abalala nakyo kikyamu. Naye abadde bagamba nti balina ssente naye zasasuddeko abantu zaalabise so bo nga bo ba senior house officers bagamba nti oboolyawo kyabadde kigendeere basobole okubaawulamu balowooza nti banaasasulako abamu banaagenda ne bakola ne balimu okubanga beekalakaasa bimanyi oba kye kigendeerwa kyabwe kyabadde kyekyo naye nga era tekiyamba okubanga obaddeko abamu ate abalala tobawadde. Kyokona ategeezezza nti basobodde okupeerezaako abasawo abamu badde ku mirimu kubanga abalwadde abeetaaga obujjanjabi bangi ate nga basawo abaliyo tebamala. Abasawo ku mutendera gwa senior house officer babeera bakenkufu ddala mu by'obujjanjabi nga n'ebitabo basomyeko ebiwera. Mu nsinkano gye baalimu ne President Seven gyevuddeko bakkaanya okusasulwa ng'obukadde 2.5 buli mwezi wabula kigambibwa nti okuva mu mwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde 2022. Jemyezi kati eneji ise ensimbi ezibadde tezibasasulwa nga n'abamu babanja emyezi mukaaga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi T amajaani agawakyayiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Omusirikale wa poliisi yenna ali mu yunifoomu alina obuyinza okuyimiriza omuvuzi w'ekidduka yenna gw'ateeberezza okuzza omusango nga munnamateeka Hakim Ssempagala bw'annyonnyola. Newankubadde ng'omusirikale aba talina warrant singa ayimiriza omuvuzi w'ekidduka kyonna ng'amuteebereza okuba nti alina omusango gw'azzizza n'amusaba amubuulire amannya ge n'endagiriro wa omuvuzi w'ekidduka ekyo gy'abeera wabula omuvuzi w'ekidduka ekyo ekiba kiyimiriziddwa n'agaana okuwa omupoliisi oyo amannya ge amatuufu n'endagirira entuufu oba ne bw'abanga abiwadde owa poliisi n'abeeramu okubuusabuusa nti amannya ge bamugambye n'endagiriro biyinza ebitaba bituufu waddembe n'akwata omuvuzi oyo ow'ekidduka n'amuggalira. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa Fama gakutuusibwako Modernity amajaani agajjudde obuwoomi ne dekende nga buli anywedde ku kyayiwaago asigala agatendereza. Modernity gali mu bika omuli aga vanira ntangawizi n'ekisubi era gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne Ken Musa kindergarten and preschool ndejje kanaaba essomero eriri ku musingi gw'ekiyisiraamu ate nga basomesa bulungi ne Quran nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu uvrage ebanda
Ebya club ya Vipers ya Uganda byongedde okubibi mu mpaka ya Africa za CAF Champions League. Ekubiddwa club ya Simba ya Tanzania gole mukubere mahagayo genyini ya ga St Mary's ekitende. Vipers okuba hakano kyongedde okugikuumira mabegawe ekibinja kya nga ekubedde n'akabonero kamukoko okuva mipiira esatu gye yakasamba. Mumbera yimu Vipers mpira jonesa tutendaba kutebayo golo yonna nga yasoka kuwa Raja Casablanca ya Morocco golo tano kubwerere na igwa amaline Horoya ya Jini tewali yalaba katimba kamu na atika kano kubidwa Simba ya Tanzania golo yimu kubwerere. Mungiri yimu Raja Casablanca kubia Horoya ya Jini golo bili kubwerere Morocco. Kakano Casablanca kule mbede chibinji echo nobone lo muenda Horoya ya kubili nobone lo muna ate Simba ya Tanzania nobone lo busatu mchoku satu Vipers kobe dena kamone lo kamuko ka Banafia gesa wazino kangamalizi zimbofunze. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald mweda mtepi okubili Asimye na waya Amabati eminwe bikumbi bibiri esomero lya Good Samaritan Primary School lisangibwe buwekula mukaifube gwaliko okusitula ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwe. Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga abuulidde abawandiisibwa ebitabo okwetoola ensi yonna okwesigama ku mazima n'obwenkanya nga bawandiika ebitabo. Enkalu zeeyongedde ku nsonga z'abasawo abakugu abali mu keediimo ng'olwaleero bawezezza wiiki nnamba nga tebakwata kalimu baagala kubongeza musaala. Mu kiseera kyekimu abatuuze ku kyalo Kalangala ebukulula mu disitulikiti ye Kalungu baguddemu ekikangabwa. Omuvubuka abadde asima oluzzi olwa ffuuti 8 bw'aziridde wansi mu kinnya munnakkiridde yamutaase kyokka bombiri ne bafiirayo. Kye mawulire nkyaleero agundegunda omuteregga.